Mbabuzako abantu wafabe madudu eyo nako rale tukenda kujao kupata eyo mane ya wangu lempakaza jogoli jogo jogoli tata samo owe madudu ku St. Andrews kagwa madudu nako rale chijia kwa chakabinyo nenga mwabese muto mbaju kizo nako rencha tukenda kwela ne Honorable His Excellency Bobby Wine abe masuri itaka peka mwena tukungani lao ese muto ku Hilltop Hotel okingi na mtualo gumu VIP mtuwa kumuna H2ndu Mariachi CS Kasule Junior Opeto Robert Zida Nubian Lee Firebase yona chija kuwa chakabinyo onako rencha kari ipopu abada pinzi otaru wa werucha agena maso rata andikangoru saga ilanga bacha agena maso no kwevuma Aba American no bevu mabweba tukaka na bajam masasi ne batandika okwetta era nabo bali ba hip hop barapinzi kati bano bachagenda maso General Zamba ononga yomuku basaja babaddeka abamanyi wano mugwanga mu general ya hip hop nga ulanga kati yeleberera amu America naye yazizo muliro wabulanga tanaba kuza muliro General Zamba chijukirwa ndi yava wanonga akwataganye no mwana omuzungu Era nina sanyo kutegeza nti omwana no bake funa bake wasa mumbage yabadde yekitibwa amatiribona yabadde ereyo mu America General Zamba yafumbi ya sorry yawasiza General Zamba yawasiza bwate antegeza yava wanonga munywanyi nyo bambi antegeza nti munange nakuwasiza ko o oh. Nge mukama yatuteredde muko omukisa omukyala waffe gwe tubadde nga tulina ye emyaka gyonna gibali tukunkumula kati emyaka gigenda musanvu n'angamba lwaki tonfuula omukyala w'omumaka era nange ne nzikiriza okusaba kwe ne Katonda ne twewasa embaga yabadde eno mu America era twagala tukolero n'embaga ye Uganda naye no twagikoledde Malibu twabaddeyo mu nsozi ze Malibu wala nga tulengera ocean tulengera ebinyonyi bwe bibuuka kwegamba ng'amasappe gonna bwe gabeera weebale nnyo essaala zo n'essaala zo zobadde ng'osaba ku mavivisebo weebale nnyo ne bafanzi bange bonna njagala mbaweereze ku bifaananyi tusanyukire wamu kubanga bo babadde okuva ku beginning nga tukola shows nze n'omukyala nga babeerawo batusupportinga Ile tuwa gara kukuperation na yegende maso. Zamba agamba ndi nze nga mnyuanyi nze na ino kuwa best man kumukoro gunu na echa abadeo nangi sichitegida. Kwa zenga tewali wo simu kubanga abantu bagala nyo kubira ku Facebook live tewali tupere liba fans wa fenga bali present. Bage nyaba kuluba abadeo banji nyonga tituwa gara baso mbuwa na masimu. Wabadeo wabanene nyo mu Hollywood. Wabadeo batambu ze mili muja Hollywood wanene. Abe California. Bakabakaba queen ba prince wane babadeo wanene. Abantu nga bambadde abantu banyumye. Abantu wabafirika bayambadde bintu pia benga bili traditional. Twabagamba bikoyi twagala bikoyi twagala. Makanzo kwa gamba Afrika na tuji representing ila dala nyo ata singa kwa wanda bieko mifana nyo jabira ba kwa gamba kabaka yenyini atuse ne queen wega batuse kapalaga ila kwa walio ino kwa best man na ine bakuma visa kwa uzibu woka kwa walio ino kwa best man wangi nesu tutuwa kujitege se nini kahuna na ngamba mbu ne bakumye visa mbu bia umabia kugano kutambula chika kwa mba kwa hivyo ulungi story ya liyao makati Munutalo wa hip hop wama. Olwatandikibwa Fefe Busi nga agenda avuma mayimbi banne bweba rapinga. General Zamba agamba nti naye kakati yaluzeemu. Wabula ye okuyimba kwe yayagadde kulaga omuntu asengeka ebigambo mu hip hop alina kukola atya. Kubanga ye takyalirwanira katale kawa n'engeri gy'abeera mu America kati alwanira katale kansi yonna. Kanda wange kapalaga baby. Enyimba munange sakoze luyimba lumuli wokka kati waliwo yo freestyle nali njagala just for fun bange balabe engeri rapper owakabi bwateekwa okusengeka ebigambo era abantu bange ne baluwagala nnyo ba fans bwezo wonna mwalaba ni TV newspapers zonanga zogera ku engeri omuntu jali different engeri omuntu jasingako
abalala mukusenge kebigambo nti ne game yenyini nerabikanga eina energy mpya still jefunye nti wadde waliwo energy ndala still yali yimusesel waliwo energy mpya eri added on nate kati che concentrating on is your music are even beyond ebya petty beef nti no babya kuyomba yomba ze music bwenkole nako zino ali international nti agacha mawanga music wa concerts zili enene ezigenda maso nti tu organizinga kugata bantu kugata mawanga era chetulubirire naku zineno ekola music tukole tour ya fegenda mu Europe tour egenda mu Africa tour egenda mu America tubelenga abantu bila tubatusa ko message ya fe ya music album eyo jajira bambade ntanso ja advertising abajita nsimbi tujja kwa tujanjulia abantu pafa ba Uganda very soon lulitwali waneno neza nyiraka abantu ku music wong abantu music wong abamwagala nyo ngabagamba kafalago yimba bulungi nyo ne bagamba tono muganda wangira ya ngamba ngati tukole yo luyimba ne bagamba banango luyimba na pera tujja dukola lujja kufuluma I hope tujja funa opportunity ekukola fembi nenga album eno bwe fuluma omukisa gwensoko okufuna okukyala Uganda tujja kubera fembi ndowoze ron chaze twogereko na abantu pafe wabula mu lutalo luno lwe balimu aba hip hop gravity abadde nga alumbibwa nga asirise gravity yamaze n'avaamu omwasi n'avuma na